omunafe nkwanirizaako nnyo era nkwebaza okwekumira ku mitimbagano gyaffe gyonna emirala. Weebalire ddala tojjangaoko ate gwe munafe atanaba kusubscribinga nkukubiriza era nkusaba osubscribinge tusobole okutambulira wamu gwenyumirwa empeereza yaffe awatali kumala budde tusimbudde ono omusajja akyasinziza erinnya eriwanvu mu nsi yonna ng'omusajja ono erinnya lye liweza ebigambo 2253 ate nga byanjawulo. Toseguka ndikuviire ku ntono. Munafe bw'oba tonalaba ku bitambulizo bya mwami ono tosobola kikkiriza gy'oba oliawo erinnya lippanvu obwenkanidde wano naye bw'omala okulaba ku bitambulizo bye okakasiza ddala bulungi nti wamma ddala erinnya ly'omusajja ono lyawanvuwa ne liwola anti yayingira ne mu kitabo ky'ebyafaayo Guinness Book of Records olw'okubeera omuntu akyasinziza erinnya eriwanvu mu nsi yonna. Omusajja ono erinnya lye ligenda ku peegi eziwerera ddala 6 oba katugambe omusajja ono erinnya lye ppanvu ddala nga ligenda ku miko gy'empapula egiwerera ddala 6 naye abaffe omusajja ono erinnya lino yalijjawa? Omusajja ono agamba lwali lumu n'atuula awo n'ataganjula ekitabo kino eky'ebyafaayo eky'ensi yonna asobole okulaba abaffe y'ayinza kugwawa kiki ekitawandiikiddwa mu kitabo kino naye musajja wattu ky'ayinza okukola olwo nno amenye rikoda. Bw'atyo omusajja ono bwe yakebera ekitabo kino n'asanga nga temuli muntu alina linnya lisinga buwanvu mu nsi yonna, bw'atyo n'alabira ddala nga kisalidde mu ntamu. Agamba yagenda mu maaso ne yeebuuza ku famire ye eŋŋanda n'emikwano ku butya bwe balaba lwaki teyeewangulira engula eno oba lwaki tamenya likoda eno, era bw'ati agamba bano baamuwagira n'agenda mu maaso n'okukuŋŋaanya erinnya lino nga yakafuna erinnya lino eyo mu myaka egy'ekyenda ng'ebyuma bikalimagezi kompyuta tebinnafuuka bingi. Agamba baamusabanga ssente eziwera okusobola okutayipinga erinnya lye anti lyali liwanvu zibu. Omusajja ono agamba yayita mu mitendera okusobola okukakasa erinnya lye. Agamba kooti ey'oku disitulikiti nekkiriza okusaba kwe wabula ate registra wa kooti eno okusaba kwe n'ekugaana. Bw'atyo omusajja ono agamba teyapondooka yeeyongerayo mu kooti enkulu era bw'atyo kooti enkulu nekkiriza okusaba kwe era n'ekakasa amannya ge ayogerwako wa mu ggwanga erya New Zealand era nga kooti enkulu mu New Zealand yakakasa okusaba kwe newankubadde nga registra ku kooti ey'oku disitulikiti yali egaanye okusaba kwe. Bw'etyo kooti enkulu e New Zealand eriko n'amateeka ge yateekawo agatangira abantu naddala mu ggwanga lino erya New Zealand okutataaganya oba okumenyawo rikoda y'omusajja ono esobole okukuumibwa ng'eri ggulugulu. Bw'atyo omusajja ono agamba lyali teriri busa n'ayingizibwa mu kitabo ky'ensi yonna eky'ebyafaayo era nga kino kyennyini kye yali anoonya era nga kye yali ayagala. Wetwogerera bino ng'omusajja ono yalina erinnya erikyasinza obuwanvu mu nsi yonna naye nga babuwe musajja wattu yakikolerera nga bwe nkugambye teyasooka kutaganjula kitabo kino n'alaba kyekitali mu kitabo kino era bw'atyo bwe yagwa ku idea y'erinnya lino n'asobola okufuna erinnya lino eppanvu ezzibu era nga mu kaseera kano yasinza erinnya eppanvu mu nsi yonna. Ye musajja ono awangaalira mu ggwanga erya New Zealand era ng'agamba erinnya lye lirimu buli nnukuta okuva ku A paka ku Z era nga lirimu amannya 2,200 ag'enjawulo. So ng'ate erinnya lino lirimu ebigambo 2253 eby'enjawulo. Kale n'oyo musajja oyo asangibwa e New Zealand eyayingira mu kitabo ky'ebyafaayo olw'okubeera omusajja akyasinziza erinnya erisinga obuwanvu mu nsi yonna. 88.8 CBS FM.